mwebale kutugoberera mwebale nakubera yo nemirimu gye mukwasaganya amanya gange nze waswa Emmanuel mwebale nyo gye muwangalira abantu obedda balina ekibuzo kye babuuza ku nsonga z'omukulu Edward Wamala Katumba Jeno Foster Jeno eyakamala okusimatuka okutibwa abajambula bwe yali afutuka mu maka ge wali ng'agenda ku mirimu kkola ono bampira amasasi mu kitundu ku luguudo lwe bayita Kisota mu katundu ako ng'ekkulambiro otyo abantu beebuuza ekibuuzo nti abantu bangi bazzenga bakubwa amasasi omuli omugenzi Felix Kaweza omugenzi Abiriga n'abalala abazi bakubwa mu nkuba bwetyo tebasobodde kusimatuka naye abantu bade beebuuza what exactly happened ekyasobodde okubanga kisimatusa Jeno nekwankubadde kyatwaliddemu muwala we ne driver we byali bitya mujja kunzikiriza tunyumyemu eddakiika nga musanvu mbanyumizeeko ko ku ebyo bye nategeera ebyaliwo and how our Jeno survived this assassination. People are still wondering how exactly did our Jeno survive because most of them have died. Buligobaze begezam, no one has missed that bullet. So you're escaping Zadia okufa. Byatandika kumakya okusinzira ku mboozi efubutuka mu kitundu kyeyo. Jeno yafubutuka makage agali mu kitundu kyenyini. Bwaba simbula emmotoka ye kumakya kigambibwa nti abajambula bano baali kumpi naye era bajja bamutambulirako. Bwe bajja nga bamutambulirako baali bakimanyi bulungi nnyo nti Jeno mu mmotoka ye ebisale bye bisinga atula ku mukono oguliko driver. Emmotoka ye yalimu abantu bana omwali driver omugenzi Haruna Kayondo mu maaso then kuko passenger ku passenger side oba side yetulako omusabaze kwaliko omukumi bodyguard Khalid then yabega ku side ya driver Jeno yali atudde ate omwala Brenda Nantongo yali ku side yene liko Khalid kitegeza hello waje Khalid jebale wali mzibwe enkuba neta kuwata wala kudaka wala unzi kentebe wibake mkawa kali musonyo kutata kanyizi mamu kukubade kutontono bade cha gamba bade wa chima yuru nyotu kusaidi ya dio Jeno jiyari atude ate kusaidi ya kono bote bama nyati evidera boba fokasi ya kujeno ne driver bwe wata ambale kwa tukwe kuna ambilo ya mwendo kaya paki nga kubali Jeno na aji furuma ye njini na agenda kule kumaudiga new vision bwagula ku maulira gati weyagenda okugula maulira gati yatuma mukumi yatuma driver wabula yefulumira kennyini nagenda ku mudala nalamuza maulire tebagalamuza nagafuna bwagafuna Jeno yali supposed okudda mu kifo kye kennyini kyatulamu wabula byakatonanga ebiri ebizibu ti oba tamanya kiddako mu maaso g'obulamu obudda kikeziddako Jeno yali supposed okudda mu kifo kye emabega driver wabula olw'okuba nti emmotoka yali epaakinze ku mabbali g'ekkubo nga oludda oluyi olumu teruli seefu omuwala wa Jeno yali mmotoka yagamba taata we daddy toyingirira awo ku mukono gw'obaddeko ogwa driver jangu oyitireni ewange kubanga ye wali seefu bw'atyo Jeno ayingira emmotoka wabula mu kuyingira emmotoka baswitchinga entebe nti omuwala oli
kumukono gwe yaliko jeno gwe mukono gwe yingirirako ogwa kono so siguno gwe yafulumiddemu omwala nasisetukira motoka munda nadda kumukono gwa dio jeno gwe yali atuddeko jeno nadda ku kifooti jene kitegeeza nti okuve kulambiro we bagula amawulire okutambula okweyongera gye bali bagenda mu lugendo okwolekera mukungu bagira nyazaarawe obajja jawabana bari mazo chusa position nga jeno aze kumukono gwa kono okuli bodyguard mubutamanya nga Nantongo aze kumukono gwa driver tebamanya ti musawe ddako bali balina obulamu bw'omuntu mulamba gwe bagenda taso ba jeno ateera mu oyo kye bakola tebamanya nti bali bagenda kusanya obulamu bw'omuntu mulamba kati a moment eugula mu Olega New Vision yajja from nowhere ni bagula maulide neyamba okukyusa jeno okukyusa ekifo abali bagoberera jeno tebamanya nti jeno akyusiza ekifo bo basigala focus bakitadde wali bwe yasosotula ku mukono gwa ddio emabega driver kumbe kati omuwala yatuddewo ekyo tebakimanya ali mu kaza bizibu yatinted emoto kwange esimbula bana abasajja bali kupipiza BMW entwanga okusinza ku gave size bakozesa okugoberera jeno bakozesa pipipi ndiranga za boda boda kubanga zali kyali kyangu nnyo okuzimanya nti bano bali bali kunze awo kubira kirala ne basala obo ne baziva ako ne bazesonyiwa era okusinzira kwa aga galiwo baba boolekera batambula bano bajja bamugoberera bayingira kisota olulugoro eri ekkubo bali bali swama danti mukube eryo wabeera akafunda afunda bwe batyo pikipiki emu neyita ku jeno nebadda mumaaso then endala nesigala emabega awo ebyasi nebitandika okuseka kigambibwa nti pikipiki eno yagenda maaso mita nga asatu neyekyukira jeno era omuntu yenna akola missioni ngeze ziri suicide asoka kuba driver kubanga kigambibwa nti omugenzi Kayondo abadde mutendeke nnyo mu kuvuga emotoka kubanga ali muvuzi wa taxi naajiva mu 2006 neegatta ku baje kitegeza abadde mukubu myaka 38 ngaavuga emotoka kye baakola eyali maaso yasoka kuba driver masasi emotoka neewaba emotoka bwewaba yadduka edda ku kisenge awo imwagira be parkinze mu katambi ekyemotoka okudduka ngenda ku kisenge nakyo kinayo kyatasiza jeno kubanga bana basajja mission yaabwe yali yakuba masasi nga bava side ne side omu afubutuka eno omulala agiite ku bbali yesigale makati nga ebaze nga babakuba kati awoganyooke nga tolina buddukiro wabula emotoka eno weyeekubira ku kisenge ekyo mwaka katundu webabakubira amasasi kyali kitegeeza nti abaseddekezi bano baali tebakyasobola kudda ku mukono guno oguliko ekisenge era amasasi gonna amasasi 40 omuwala ge yamira ku masasi 5-6 agagambibwa nti ge gaakuba mu kaseera ako ku motoka amasasi gonna 40 baagakuba mu kifo kimu nga bagakuba bwe bali baloza nti jeno waatudde kuuma amasasi gonna baagakuba mwana muwala Brenda Nantongo mu kifo jeno we yali asosotuula era okusinza ku jeno lyanyumyanga ye amasasi bwe gatandika okunyooka yalowooza nti bintu bya lusaagosaago agalo kirazenga ni masasi ng'omwana omuwala gamaze okumusanga 3 yekwe kugwa wansi w'omutto era bantu n'ayaayaana mu kubeera wansi w'omutto awo tamanyi nangeja actinga mu bwangu n'asika muloko y'oluggi ng'amaze okuba ebyasi wano era agamba nti muwala we yagira ekigambo kimu Jesus n'agwa wali n'ayitamu mpolampola mu motoka n'afutukamu n'agwa mu ttaka neyikuka wansi era n'ayita omukumu nti kalibi batutta jaye muntu amazi twamalaga ne bana abasajja kalibi ne mu bwangu obwo kalibi ne bwegula emotoka omukuumi n'agwa ku jeno ndaleka okuzaayo ebyasi singa kalibi teyali yakitinga mu bwangu kuzayo masasi ku basajja bana bali bakuba jena batujju
jeno itajia kulama. Olezo nga baku bebyasi. Na ye oraba sisi ganagabo olikiza. Kali digia zayo. Baati ya kubanga basaji ya wani wakuba. Baku kubanga sisi ni wajani mabikula ni mwoto kwa kakasoba dalufunde. Bebazenga baku la kubantunga Andrew Kawezi. Abidigana basi gade. Baku kuba. Ila jena agamanti omusaji ya mula mangayagala kujia kula ambula mwoto kwa. Aga kasiri yako biwe biyo basi biwe biyo. Ninga kari diabole keze ebyaasi. Weba tiyo. Nivata sembe lao. Boba alozati wako biwe kubachukwe chuwende. Kumbe jeno yalama zo kusimatuka. Ngomuwala ni driver. Biba funde. Fokasi ya masaja manobo na mwene ya liku side ya liku driver. Kubanga driver kwa ino soko kubema mwene kuhimbiride. Ate choku bini. Jeno wale mwene ya mwene driver. Wawule BMB ya limu wala, ya liyatu ndewo. Kale nobe kutio, bwegwari, abasinga abebuza, jena asimatukata. Then, echa mtu gedecho kuswitchinga position, nuku gula mauri lecha mutasa. Echa onkumwe kalidi, yaza ebyaasi nateko resistance. Ya muyamba, kubanga singati yaza ebyaasi, jeno ya liyawende, kwenye mkuna jeno njaji wendejo. At the same time, waboda bodi ya yangu wa, okutika jeno mubu wangu na mteka kuboda boda ye na mvuga na mtuwala kumalukom x ya kula chini ni nyomu kuangilo kutaso kwa mba jeno kubanga jeno ageno kubawa wanga inati ilika msai nishitegeza ti ya ino kuteke kwa kupichipichi ya ino kuteke kwa mwangu ku first aid singata ya first aid ya mama kum x jebamu wa usanga singata ni miembozi ndara kare vyo kasako ni kisa cha Katonda bia ya majeno kubanga asimatuka emboza jeno briefly gote kwa yali yabada jitubuza kwa jukunyonyo labu ndozo jitegeti mzee wasio manu.